Deep Talk with Mr. Henry. Welcome back. The Deep Talk. My name is Mr. Henry. Charlie, the agent. Katiao. Omwana we yafa. Jukira ndi Blas Blazers. Ngabo chivulira. Blas. Blazers. Ngabo chivulira Blas. No set over dodges of Guzemuchi, Baba Kumawa, someone, Abiti, Abanigo, Gambia, Abomana, Ish, Aboku, Tarababa, Tegera, Tegera, Gambash, do you know the big girl? We go, eh, Mwana, Ich, I can never congratulate Katia Tenke, and over Gamba Mana, which your manager has the movie. Mana, my old Nakuru, the my old Nakuru, Kera Nav, Kati, H, and name of Mani Namba Query. Kati nali sina sente omanyi wabeerawo omuntu nga obadde naye n'abaka abantu wakuyamba ekintu nekikusigalako abantu ne batuuka ne bagamba naye ono ki naye nga waliwo ekintu ekyakuyamba kati baneja yani alina dakuba nga omwana muzadde naye omwana afudde tetulina sente mama talina sente mama bigenda na mutengwa butengwa tulina we tugenda tandikira agamba koze ntya dankwate mitwaro 10 najikolachi najikola najimba kati nga nino kugenda mukyalo ngabo bimanyi nzijeyo muto murete emubende je nino mukolachi omumuza kati we nagenda kati wano busente obumanyo bwa TP oline kati mama nambererawo ne chali wangalie bamaita trees nambererawo ne tugenda mu kyalo eyo Masaka tuka oyinogula kesi tobisobola embagambo ya kesi sibisobola ogenzeri kubuko toyina ko yina tokoze ekine kwate fite nendi nyigasenga ne ngamba senga ye fite likubemu na enze ndi bulala ne kwato omwana ne bagamba omwana sina omuntu alira omwana ne mukwata ne musa mbaga olimba yee kati omuto yee we genzi kati omufuna omuteka mbaga backpack ba kubana jana yori olimba blood nawe kati nani kubunyumiza rachi ichampuro msajja empuri yanga ya Allah. Kati ate otuna ne mutaxi ngali mu bag kati tutura nayo Hai nga tomanyi nga buli omutanye ga munne fenna twetunulako kati sente nezitugwera kemiti ya nawo hawo kukigenda hawe bulenga jukira hawe bulenga we bagendo bakomyawo hawo kaze Masaka wezikwa we bagendo bakomya mukwata ate zigenda jukira wagenze olunaku lumu omujjeyo kalo ino mtu alayo emubende kati tukawo sente nezitugwera netuera naye kukubo netulinda bide bimotoka bya mafuta bide bichira yali tatandise kuvunda yali walina kulu mya yeye ndo zanga freeze nzinga ko take out tulinda bero mugatu na bero lift ne batu twala kiro kayo kutu okedi je tuino mutwala jukira byali bya pako ngato ina go wakubide tutu uko konkona nga be basedda samu nana twasula naye wabwera kati gwe tumanyi detuuka ne kukyenkeera kati kyasinga okundeeta okumanya nti kakati ofuuse omuki musajja seka ajja n'agamba gwe taata omwaga ogenda munaaza kati nze nalisikabangako bulaati nakaba amaziga ogamba seka toyina kaba webagamba ne bangamba toyina kaba teka biri byonna nali ngumye gaga buli omwana yewo nyangamba efrad ne kati omunaza budaza haye gatirika engamba kakati nno kati omujja mubaga kati Jesus. So kakati eyo sitore ye yampo obuvumu na budya nyamba woye na namu treasuring nyo ngamba kakati banonno kati abambereddewo be bantu bange
kubanga kino techi yeah obimanyi bine ebigwa tebiraze bamugamba kakati echi kibaddewo ekyondo za kisobola kufuula oba kino ne kino ngabo obimanya abakyala okubika kiri webo inofuna omwana muki omulala eh ne muddamu era audio waite banga tono waite banga tono netudamu netubeera na yenga buli omwa beera mu solo ngabo obimanyi ngati omutima gwa te kuchali kwezimu kati ngori dodi ndo zasubwa okulaba banga obawachi pali obawachi chi ashegera mwana kwa susu za kipali chi kibange kisirani something like that. Yeah, say thing like that kati ngawo tuli olaba oli yenenya eh nawe tugabana kati na chiche chigenda okuddako kati focus obusi ya music na you know it how no gamba kati ne vitandiko kufafa amu wanuli donga etambula speed ebano bajja bano bajja wano chi wejo oli bakubire sim agent oli wajango yimbe interview bichi na ne vibe bato ina ze sakulanga nyo na interview ebisele ebyo kati ngabo bimanyi ngatuna babelira dadala oli oli over story atukiride echa jawe na kukwai kufuna mwana mulala mo pikini yomu kubanga checha ndibadde ekintu ekisobola okuddamu babe ezao ne mubeyanga anga ero chabera mu korido obaka jawo walio chabera mu korido erao je walio pangisa nalisibera mu korido au nafuna yo ka show notchba nafuna yo ka show ye garuga eh dragendera na ku board yo dekamba kakati omanyicho ogendo kolo okupaka naga eno bakutegera ye garuga ye jabajirira chi nafuna ka show ka ikamitwaro abiri katoli na ngamba mwana mfunye wano mupoteza mitwaro abiri ngenda kuri akezi kene mgambo ogenda konkola bubi ujja kezo se ngamba diyako chebiri ndiena gamba ndiye mitwale nakale naicho bonkolera bwetuba tujja ngasita ye nafe tujira ku boda obimanji tujira ku boda kati yiya bwetuba tujja otugenda tuka wano kuchiweta mujene moto kama tukole chi mutu chimbe nemelabika na ganti blood amafuta gago Renda JKC na kadatu ino kujakiza mafuta. Ya mugamba buladi kakati. Mugamba walayo kukipinga chiri echi ndu. Kola chi. Kale JKC tukole chi. Tukole mafuta deni walitu jabayi. Yoli mugamba ulita agent. Katiba kuwase ndo upangisa mnyumba oba wadawa. Bampe mituwa kumineta. Nempangisa mnyumba. Kijari mituwa letano etano. Kijari mituwa letano etano. Eyo nali mbeera wano yo. Dadi mbeera 2017. Wow. 2017. Dadi mbeera ya kisimu. Katoke kisimu. Yes. Na guba. Like mpuri anga sina chintu chesobola kulaba kipya ne chinzi ne chinti sakubanga. Story je mpisemo ebintu bya mpisemo nalabanga. Omwana okubiri yajja. Yeah. Eh nze nina omwana omuba mita Shakuru yoyo kubire yoyo ya yoyo mutabani wange so obera no muntu wo bichimukati chifuka solid eh tutandika okola wani music tukola and signing bwa Savam yes eh oye yampezo sente Eze garuga eza gundi yes ezo muto kaje gachi kwata ko nyonga newe tuba tunyigaganya echo chijja kigwenga musajja newe bulira ezo bulira ngade we wabawo bo bigambe byogeddwa ko echino ne chino echo chijja ngamba na ye it wasn't her I wouldn't be where I am ashitegera like nga ndaba so kati evile tujirane tukolagana gapo the meeting ana agent tudira agent kazi kati ebintu ebi tandiko kumfulira dalasodi byali bya
omo wakati omo nagenda ko kuchivuli chali cha kadanke ne tuba freestyle de tuwangula ne mpangula Mr. Moshi na mpita kuchi ku stage yao ku galaxy na mpita ku galaxy nagamba blood itanga yo kuchi ku galaxy nze nalisi uranga ko tuni yange simanye vuga kuchi ku zi radio kati uni zivuga nenga gwe to chifanga ko to chuliranga anga tsitsiliwiranga ebisere ebyo bwo oluntuli kantuli kanku bangamba hapo Moshi ya bayo ba Moshi ya jifiranga ko ne habati DJ Habat big up on himself Mr. Moshi aba ninga bakubo byimba bingamba mukakasa tuba tuli omwo oinayo ka video ku YouTube ngo baraga ne Mr. Moshi live at 6 yeah kati ebisere ebyo mvudde mu bintu byokubeera ki is on the Galaxy YouTube oro. Galaxy FM yeah kati olwo ne ntuuka ekiseera waliwo Mr. Moshi vaya inabadi yachaza nga ategedde enkuba nankubira kakasimu naga jangu mu Big Bang abaliwo mu biseera bya Big Bang eyo ya Moshi za Moshi nga tubeeramu barwapa feka basobola okutegeera ekyabeerangawo Muriro yali enyoka gwabanga muriro yes kati awo entandikira ofuna confidence ngambe mubasajja ngamabera mu waiting nga ha we bale enyoka nani gwaliyo singo okutya gwaliyo gamba nayo myayo anze nali sina gwentya nti nali nkuba kyange okitegeera nali sina gwentya kugwanga nalabanga benna benkopintinga nabo buli omu ayisaawo kike okitegeera yes Zenari nzena nyumirwa buladi ngane nyumirwa ngo mutuze bwadudi batunza ati chamuri abane nganga bagobaganya mulinyali omupatiri nga ebintu nga nenyumirwa nga dababera kubagamba buladi ate wakubyeri nga buli Big Bang atuja Big Bang agent aidoba ku banga twali nyumisa nga natubite mpiri munyochi dai bakubengo matukola chi kati awo bale batandiko tula bababeranga mwabiri twambuse twingi dasa tu nyumba yeta no muvudemu atisobamu nyumba yeta ntuze mwabiri ushegera batandiko linyali nyawo ngabo manyi ndonge mvuge ndonge mvuga ne tutuka mu bisera byobuzize bya bifu ne twekuba buli omuna akuba ekiki ne yita Tambura binyu manzi sagala kumuza tambura tutu ochitegera ebidogo le tuvikubade tukuba wano tukubye wali mbero mu management eyo ne tukola bye tukoze mpaka no vera ne break it too ayo kasere wadamu no sirikati kati kasere kadadamu ne sirikati nga ngovude ku kenava yes, management Aha kati akasera kenava mu management nako katuka oshegera naye nga management yeye genavamu ndoza nzo mukubasi ngo wangala bali beisa bubi anti bwena tuka ngabo manyisiga manti bali beisa bubi naye natuka ngo ruse ebintu tebicha muvinga manyi ngabo bera nga oyina chokba ngo ina pesi kochirabirako ngo ina nabantu otunulide ndine gundi ne gundi gundi tulinga abali mu rest yes okitegera nnaka bate bopi ogesha inokola kongura bate tayina cha kusinga naye ruwo kuba yatekawo lero waka ne ruli natekawo na ruli latekawo go tekawo rumu no sirika no bere yo no bera ko rodi ajiza cha pase ko abogundi apase ko abogundi akoze ki eshegera kalegwe nne ntuka nga ningo omuntu wewaka okitegera okitegera omuntu nane zijja booking wa buli kimu booking yes zisobola kubanga zisobola kubanga zijja derusi ngo rusi ne price jobera ko rusi nene nyo kucho delivery ngo eh ngo rusi tosobola kubera na seyo nti gundi wali ekibanga kiri bwe kiti tukolewe bwe kiti okitegeera nga wali wabalala ba delivery nga tusi nga bakwata sente ezo gwate zokola ki gwatali mu delivery nga jokoza akafananya abantu kebalaba the Snapchat videos
muri bweru ku kisawe kyennyonyi bakwatidde ensawo nawo kutensawo engambo myayo wangono. So what's the relationship between you and Don Zella? So mwene mwa ebintu ngoba oba kisukana ku relationship mayimu kama alina ebintu oluusi byaleeta n'abireetawo nga naawe oluusi totegedde n'aleeta omuntu ali kind, omuntu ali understanding, a mother, someone asobola okumanya gundi kino gundi kiri okitegeera kale mulimu omuntu ali generous muntu nga amanyi haso bingi byemba nsobola okwogerako naye kino sinabya relationship mwana wabeerawo ekintu nga kisuka ne relationship nga kiri way up there. Okay, just a little bit away from personal life here. Katwogere ku Luga flow and the style of music you're representing in general. Abantu abasinga bagamba tetutumuse nga bwe ina kututumuka. And people of GNL, what he says agenda ku but yabaoko natural style. Abali wabalala, I wouldn't want to mention names. Never bad blending. Never tandiko yimba. I think you can testify to that. Yeah. Nje yali adiko anayongira munayimba muko nayongira mu vocal. Ostegera. Nti style tetunda. One, echonga gwe chiku affectinze muko and because the talent is there. Mubayimbi baluga flow talent ojulira but oluza chechi no kore wa the likes of, you know, the gym nolas. To mention but if you were never there. So nze okusinza nga njogera at large. Yes. Nti ekisooka tikisobola okuba tekisookera mu bayimbi nga bo. Kisookera mu bano abateekayo abayimba abo. Nti media presenter kati nga gwe nga DJ gundi nti bakyuka ne batuka ne bakyusa trend. Oba ne bagoba trend ate nga oluusi trend eyo abasinga ojja kulaba nga abantu bakuba BPM kati ojja osange nga BPM za rap BPM ndala nnyo kuzitrendinga oshegera nti ojja laba nga oli eyandibadde akuteekayo ayina layini gy'atwala nga gwe okujjukira wayina kubanga waliwo oluyimba olutrendinga oru trending in yo olutambuliro mu BPM yo gwe oba wakubye BPM 10 oba wakubye BPM 8 naye nga muzine ezi trending tewali wo luyimba tajja kujja akujukira tajja kujja akujukira ine nyimbe zi trending ziri mu 10 ziri nga mukaga gwe lese BPM 75 taina kwagenda kubira taina jukira badije nabo bashokesinga aja kuba kuba ebintu bye akuku Yesu oluyimba lute ebintu bye lute ebintu bye kati waliwo ekyo waliwo ne kiri ekirala abantu nga alaba mubera mu bakita kunono fenna twali tubaddeko ne nono bafenna tukubye nono kwabwe nkugambye mnakuba kadodi ne nkuba kine nkuba kine nkuba ngome nganda ne nkuba zimba mu ngamba obo nonya nti bosanga DJ waba akube ngome ngando inayo oluyimba ekitegera watandika obudodo inayo oluyimba bwatandika zuko inayo oluyimba kati muberamu abantu nga agamba anze ngenda kuba hip hop ku hip hop ya yechi nga tayina kimukuchusa ekitegeera kati aolusa onacho ne kikaruba mungu litachuka tayagala chuka naye nga tigomanye kitufu tebagenda kukuba however much you good ekitegeera otuna mkalengo jeko nga mwena abalala oluza rap music achali mu Uganda. Nena abasinga na abantu abasinga no bakuba lwapu lwakuba tebutyegendereza bakuba lwapu lwakuba ali melodico okitegeera rap naye ali melodico manyi rap wa mirundi mingi wabeerawo ono owokugira hadi nga oyatula temuli rhythmu temuli naye rap asinga ali melodico n'abakyala bakuba lwapu naye nga kawa melody so sanga nga kapa kati akuba rap na yenga ate kati
Bogamba simanyi waliwe jine yimba beya yimba nefiriji ya mambi Uyokapa Njagala kusura nawe You're not singing That's like literally chanting You're chanting Aba singa ba chanting Rakuba Rakuba katiori ya manyinti okuba rapu yeyo yeyo Nzeguna Okay ba, Rapu mwari Na hii just abamu ba mufusing Gila mubigome bitamburo rusi Na dabu zabu zibu antarimu na inga abamu Besides the management issues baby wa fotuva ako challenge jenda la joju kila muno gavati industry eno yali enzise baba doza challenge doza challenge zijja olusi obato ina ruyimba obato ina tune anti olaba abantu nti babi ashagera aibo bila ne tune etale dola abantu nti babi nyo wajifuna kati sobo ido chimanya kati wabato ina tune bantu wakula game tibu ala abata hati mwana njaganti nango kati kugwe mba DJ uru imba chi ania chikubuza echo DJ oba present babu uzanga Mwishitege. Mazima dada. Kutu imba choro. Kati, gundi akubi. Anga kakati nku ingizo. Mwayaga kunzi tila show. Kuitile kuinterview yogenechi. Mazima dada. Dala. I hear you. Yeah. Yeah. So kati mubela mwe chintu echo. Nga orusi. Nga. Omutima yoguba munafu. Genda mu depression. Eo genda mu depression. Uraba nga buli omuta kwa gala. Uli akusekele. Uraba nga akunyizo. Unyizo. Ugamba kakahao. No. Kene. Yes. Ushitegera. So kati. Otuke chisera. Kati. Bichi biba. Obato ina nyose. Ushitegera. So wano tuka wantu. Ba oba wayimba. Nze. Cheneba za katonda. Nze music wange sigamba nti akuba mubala mbo jamusanga nga akube mubala music wange akubye abantu bamumanyi wengina ku stage bamuyimba naye sigamba nti akuba mubala rasi nze wembera mubala ne batakuba music wange it's okay sijem promoting nde target you nyo ni nang wempisi za music ne ebintu ebisingo okumenya abantu mutima atinga kibi mwana mwandi chikomeza mubera mu olinga ye music wo bulamu bwe bonna ne bwato oluyimba nga tana bana duteka ku market so sa mubala mwana gabala mubala naye mwana na jana atula guze ku byokunywa ne bamuyimba na muko ba MC yo our boy we see you jime mulo wali mwana tukulabe mu kizimbe ye big up jime mulo ani DJ atera muulire aina yakayimba ke washegera ugerira no gwo kunyo rusi ne sente toziina na yo ze supportinga otademu bakutaddewo funye ne bacharibo yes funye ne bacharibo awo ujitegero barese andiro bayino tukubamu weweze wozao noteka we mbera olusi ndijije no mu wad no bonga nakobuga yeje bichibichinga banga nze wenzijo kubonga ko bangulaga mwendi mu kizimbe chikole ngo muntu omukuru chikole bambi chimenya abantu omutima chimenya abantu no sango mwimbi ze balaba nyo mwimbi bambi nasituka digital kubye luyimba no bulogendo wa digital omugamba na ye okay just out of respect like 2 minutes tezigenda kuta to play this person's music katinze katonda ya nyamba nti ebintu ebimu nze musoba kubanga muri mo trend nga yetambula munainze ne nyimba kirala nze ne nyimba kirala nti we nakubira oba ba mungambe kwali we trend yali yetambula tibya kagadi ngoma nganda Zibusobo kubanga trend ili mkutambula ni kila kumachani nyimba mugamba ubaka tambala wagana mkwate mbogo lele. Po, ngate vili hoteli ya ina BPM kubo already ndi contented. Nze nchimanyi. Boba oli waduku, boja duku, watu oli waduku wa sifa yo. Nze nyimbe chempuri rambu kakati njagala fana. Mubela muba fani bobo babama nyinti. Agent wanate chintu cheti. Chigenda kubera kya kabi kubera munne gotagenda natagenda kwagala kubanga ina ku timu jali ngakimanyi wana kwagala olwo kuba kimanyi bono kwata mwaka tyo sobolo obutabalekerayo
ebyo bebe mu ebiri kadi challenge ne singa mu industry eh nti gundi gwo gamba akolera gundi ashegera ate kati gwe gundi gwe achimanyo oyinzo okubako bingi byokola so ne bakola we batengokola chikono ne bateka wechi ngachimanyi bulunjo limba lwa kabinyo nti wana alukwata ko lugenda jira ruti bwe rugira ruti eh nabata chafu nayo kintu tocha ine boji eh agamba kakata ate omusajja omusajja kati mumutaddeyo kakachi ha oshegera so ne chukosa gwengago kati gwe kiba chikosa of course definitely chiba chikosa na iko tabo zingato ina nyingi by the way I've been here thinking about it yeah nkuragana iyo na abayimbi abalala what are one yeah nze kati nze ndi open to every artist ndi muntu wabantu hambwa zayam nti nyimbye ekirungi abantu bamanyi nti nsobola gatta ko ku muntu nti bise bisinga ne nyimba zenkoze nzalonda ate omuntu omuto noteekako ne ngattako nti oba osanga singa mbadde nange ningo baba nanga abamu abafunya abantu ababasinga ko kumanyi ne bakola ki ne baba ne babongera ko pusho bosanga nandi badete uli wala nyo like nti buno budde blood nze nti nabantu benandi agaddo kola nabo nti njagala kola ne gondi nga nsoba kola nabantu just babiri industry ne tabuka ngani nani gobo songa mu lugano gambo yone bamuleta ne tukola amasanyalaze transformer enze kwa tano muliro nze abayimbi bonna Mr. Henry nga nsinga amanyi mwe bali nga bobula boga ya singeje ugambi babili simpayo mu babili just that kati tsobo kati tsobo kola ne saha industry ne tabuka so king sa eh nga imba wali oh yeah, yeah. No yingiramu yingira bashiba banwaji abantu bola banga anze nyimba nyo breadinga naba chala nende ngabola wa nayimba ko ne naira ali bisere biranga tuli ku level yeyo ne nimba ne nyimbe nyimba zidireze za marobozi nti bwe nyimba no muntu ne muteka mwao ne kakati nchali nze kalwa kubo lita sola chiwa machi maso mwaba tachegendereza nti agent ina collaborations mu makings nti yayimba ne gundi ono what na hata wendaga kati ndabika wendaga management inampia oba watagwan church tambula kati wenavayo na kubali abakadde wenavayo twasokera ne tutobebe ebintu ne bigwa ne mfuna management impia management mpya yafu nti fabe kwasaganya gone bachali babantu bomunda muri mu pikini temuri pikini nti fabe kwasaganya nze da agent na balala kafe tokopa babaita tokopa force tokopa force eh ne tokopa force kubanga jiye ngombe yatambuliranga mu music wangu kuruno sonze kerede basirise bwo kutumu kutubule kebu tukegoduke kule ko lipide kudole sabunja kudeja kude ko yisen kude denta bodo kachitegera tokopa kati eyo je twakwata ne tujifula chi nti fabe kwasaganya era ku music ko no daba ko tokopa force of course ya chikose have you wali ba dekao no gamba baka style ntu semu kati ichilozo church kujideko nti style chi janaye kijja kubanga olwedde era nkikola nti olwedde era nkikola waliwo nyimba n'ennyimba silo mu stayiro kisinziira ekize kubanga I can sing I can rap ndi versatile manyo kyusa n'ennyimba silo manyi n'okukyusa n'enzirayo nsobola obeerawo ne ngamba naye kati bana bayaye ndudobawamu mweno stayiro kati mabega kwa wali wakaimba kabadde katambula kali awo mwekali kati libakita nchabu ba wadde wenjagala yabikowa na ni production yao ne kala ne agent na tani so kuimba kati na ulira ne gundi there's another rapper who also sang ningamba abantu bano
Chechiba chiba jeri mukubera hadi. Nebajira. Nanti chiba chira ganti. Osobolo kutusa. Nebagina masalindi yon. Osobolo tusa. Osobolo tusa. Kati yako tenzendi yari kola bo. Mwalimu chari wange kwe dadi. Yes. Nte like take over mitati kasi. Ngadaye olaba anti awo. Osobolo jitao. Kati yao wembadawe. Mabega kao. Denga manaye kati ya wanavandu. Cheta gatuba dey. Tuba zeyo kweli. Ate mustayire mpya te tariko tali mu Uganda kiri kye kugamba mbunze ngera wali wo style yetambula kubajyo ndoza pako pako tundundu yalimo yabadde tambula enyo oshegera kalete ne wabira uno mulembo ogutuukanga wali wabantu byabadde deliveringa nti oba wali wabantu byabagala owulira nenga ate gwe sibi oyimba nongambo go mulembe kanso ke ngureke bizoke guyite ngo mulembe kansoke guleke atajitanga baba ejo jita. I think the most mulembe takes like 3-4 years at most, sometimes 2. Kazi ate kati jine jimu jitware miezi 3 osegera jido tejiweza na mwaka miezi 3 za do manyaka kale nkugambye olusi ne nyimba ze twe yimbira olusi zinkola koda yimba akayimba gamba wadenga waliwo dire nkusabye ogume weje ku pressure aja kutusa kuntiko. Nti wali wochi, wali wo just dire. Anytime wechi, nti chigenda kolachi, kugwa deni guo korechi. Oyingire wo. Nti si nti mbuba, wali wo murembe guwa kuvuma, gwe uyo. Omurembe guwa kuburira, gwe uyo. Omurembe guwa kuvuma, nja kugwa. Obo ino setting a principles, yo gamba, weba anga kati okuvuma kwe kukola. Kanso kemba liye mwaka wani. So we don't have yenga gujize mubwe guti. Kwe kujane tune, itewe pima na angi. Wewe silikile. Kwa hivyo nape ya tambu lao. Elanti manji mulinze mboze. Waline doni. Waka fana njine ka video. Ngolibu uti. Ngamba tu mkura kwa zaati. Tukankana. Kankana chi. Kankana chi nina chifusu. Ne, akafana nko wakala wakata hapa. Akafana nye. Ne video. Akafana nye ya kata. Video sikimai. Kusinap. Bubu video zisimanyi wanai. Waga, akafana nye ya kata. Gwe ya kata. Hey, so gwe, like nkura gana cheli wo between you and. And her. And Don Zera. Kati. Ngabani abagalo chimanya ubenga presento babantu bantu tubuza ninayo time entonotono sumulura mpulire kakati doni kambeke chintu chenkugamba ebintu ebimu nti bibera coincident Halingenda kugamba kwa kuleta di. Di. Tevintu evi singa usobo sanga angaba. Mungu wabibu usama aso. Denze urusi ntunuri devintu nembi analyzinga. Nembi focusinga kwa nembi remirako. Na yu focusinga kuchintu chimu di. Leta di. Focusinga uja kusanga anga katunda kwa tusinza ye God. Nesimu etuli ya Uganda. Emere jetuli ya ye food. Ebyo kunya ye drinks eba kutuma kusomero bakugamba kuna D1 a first grade wasoma ofuna diploma ofuna degree oba PhD oba maze yakachi betuwa mu studio okola audio odda ku video nodda ku media nodda mu audience nofuna award oba medal okola sente zimu baziita ezaka tsewa kuba shilingi ziba pound diamond ne gold bye bintu abantu bye bayayanira ogwe kangende wa don ha omwana agent banaye kunyumiza cyanze ja kusunuranga tuliwa ngikibuzo kiburiza ku deep talk umanya nze da agent Ori ya. Edoni. Kati nchivudeko. Inga viandali. Matuna nchivavu.
just sikati nze obanku gambe nti ebimu ekintu okiremezaamu obo jja kwokya nze nkuwadde answer kitwali daw so okugamba annako obuvunaanyizibwa muyinako nago obuvunaanyizibwa kiggwa kimala naye nga byebyo kagamba kukali diipu byebyo sitabu sonami nawabulangi sitabuosi yanampitawa moment of silence ndo ebibuzo no nyina bingi ebyokubuuza because kati wabanga akuinako obuvunaanyizibwa omuinako obuvunaanyizibwa nanti kati otandise ate okugenda deep nandibirese nkomaawo omanyi lwaki mba njagala okubuuza ebintu ebyo era tudda wano nga giwunye nanti kyovulaba njogera ebyo Chivula era ku D era nkugambye nkuwadde details zezo. Tuzireke. Zezo. Tetwagala bulira yabuuza ekintu. Naye njukira ke nkubuuza kali kasita bose. Namwetawa. Wai, tuli ku ndongo anti nze gye ntunda. Thank you so much for watching. Besides what you see, wabeerayo obulamu obuli emabega. There's joy. There's pain, there's hassle. Abasinga kumumbadde temusubira nti omusajja ngo nasobola kubanga yasulako mu corridor ng'agipangisa omunaana. Some of you have never witnessed the pain of losing a child. But imagine losing a child and carrying that child in a backpack. And then you have to wash the body of that child in the morning. Ne mama watoto yo, achaliyo. You still in touch with them? Yeah. Mama Shakur, right? With her concerning children. Maybe Oksoma. Yeah, I'm in a Gambian to Mobera Mwembera and Basanga like get stuck in that Mbera Naye. Nga connection see a man, Nyona Yengo Mwembera. No Kugat. Mwema ino Kugate Chachite. Thank you so much for your time, guys. If you've not given the agent your true ears, downloading a nyimba, several songs, I appreciate the talent, I appreciate him as a person, but most importantly, I appreciate him as a human being. That's what has to come first. My name is Mr. Henry. You can leave the comments in the comment section. See you again next week, agent. Thank you so much. Bagambe, tuina tune, yetambula. Bagambe, tell them. Bajitabati. Tewepima nange, tewepima noyo, votamai, tewepima nange, never compare me and you. So that's our latest tune. Yeah. Bana imuji downloading, video dropping soon. Na inga kwetuli. Yeah. Ate tuwako miyona manye, nwajitatoko Force of Course Church Course tugenda kola. Ate tuwasubiza bia kabibyo ka soon by expecting a collaboration and whatsoever. Bigata kumuyimbi okusobola nga atukira daledi. Tewacha alinyo kulanda go here to stay. Bless up. It's the Deep Talk. Until next week. Mede bulunji. Deep Talk with Mr. Henry.